Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako. Now have more for less. GoTV Plus, GoTV Value, and GoTV Lite in 3 options, now at a reduced price. GoTV, live it, love it. The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndayira sirimba leero, bino byenjogera bya ku mwoyo, tobola omutima gwange munda, tegukubira nze ne guntujja omukwano leero, njagala otegere nti wampamba, w'otoli sirya sinywa, nze seebaka nyabo. Enteekateeka y'emikolo ebeera nnungi. Justin yabadde n'engoye nnyingi era bw'atuuka ku mulundi gwe ogusooka yazze bambi yanyumye ng'asisinkana omwagalwa we omulundi ogusooka. Abasajja betutagala kuyumbayumba kutamya waka okulukuliriza gentanalaba kibadde kizimba okubuuza omwami wokufukamidde kibadde kiswaza. Enteekateeka yabadde nnungi nti kino olwawedde Justin yayingidde n'omwami we mu nnyumba ne basobola okubazaala wamu n'obbawa ekijjulo makeke kye babadde bategekedde. Singa abeerawo nnyo era ng'omwami okwongera okumussaamu ekitiibwa mu luwombo lwe mubeeramu enkoko nnamba bannange ebeeramu ebirungo. Sirina balabe nina mafiga ne bambuuza ebizigo bye nkozesa koze ninakyo. Ku mulundi ogwokubiri yajjidde mu yellow ne blue era awo nga kabadde kaseera kakulyako buli mmere n'abeerawo ng'omwami we alya anti amanyi nti John Justin bw'atabeerawo emmere tegenda. Mukale bali kubeera ng'okyalaba Delta TV programu yaffe ey'okwanjula n'embaga ne bannaffe abakuleetera decoder ezitamanyi mbeera ya budde ze decoder eza GoTV era nga kuliko channels ez'enjawulo. Wafunye GoTV simanyi kiki oliko ate era nga tuli ne bannaffe aba City Bridals abagamba nti bw'opangisaayo gown ofunirako engoye z'emperekeze za bwereere. Blue Ribbon eyo y'engano gy'olina okubeera ggwe akola cakes nga gy'olina ate era ne nkugamba mukwano Course Charitas ya clinic ebaawo nnyo. Bannange, omuzungu yalugera n'agamba nti omuntu bw'abeera omuddugavu abeera mulungi. Kyobulaba bwe wava n'enjogera egamba nti black is beauty. That is the true definition of the very beautiful bride that I have here. Njogedde oluzungu oluflowers, ondabye oli wano. Black is Nange beauty. Black as beauty. Oli otya, mugole? Kyendi Shanta, bannange, nsanyusa okulaba, mukwano. Okikoze otya nga si kyangu? Okikoze otya? Kitiibwa kya Mukama. Mukama. Omwami muyisiza otya, mukwano, natakuswaza? Mwami wange anjagala nnyo, anjagala nnyo nnyo. Kyovudde olaba kino akikoze, simukase. Era byokola gyebiri. Byokola gyebiri. Biki ebyo byokola, mukwano? Ndi mukazi siyomba. Nkulaba. Ndi mukazi mukwata mpola. Bireka bye bimusikiriza. Era omaze naye ebbanga kinyawo? Maze naye emyaka 8. Mukikakasa, simale manyi yakufunye jjo okulava ebadde mu kidaala. Oh, tweraba dda. Era kitegeeza mwinayo n'abaana? Tulinayo abaana basatu. Basatu. Banaleetayo ka thank you baby? Nja kuleetayo balongo. Ogenda mufuula saalongaani? Ngenda mufuula Saalongo kasiba ntejjo. Mugambe werinde. Saalongo biwerinde. Olaba omwami wamusinkana wonyo? Mwami namusinkana mu Kiyembe, fena tukolera mu Kiyembe. Era ng'okyakola wa boosi woono? Oyo yennyini. Wali wakajjamu? Naye naakajjamu. N'alaba akawala. Nalaba Nga akawala. kali fresh. Nga kali fresh. Wali wakava campus? Nali naakava campus nga ndi fresh. Kati Nanda gwe wamulaba omutima tegwakubakuba mutebayo Mr Right? Sobola kuba mukwano gwange. Ah, awo tufuna ekyatugatta. Ekyekyo kyekyo. Love. Kyokka bannange, asinga kukubako ki omwami wo? Nze Sooka omutuwanire. Mwami wange buli kimu kyakola kinkolera. Face, physically, kyakyasinga okukubako? Empisa, ate alina ekisa. Alina ekisa. Ne bwomusobya tasobola kunyiigira kumala lunaku, awaazi okanga akusonyiwa. Nakusonyiwa. Musomye wasevinga mu linnya ki eri omwami? Nasevingamu honey. Kakati singa evuga kati, linnya ki erijja? Era lyeryo, honey. Ng'ogikwata? Nga ngikwata. Ng'ogamba otya? Tulage ng'okutta essimu bwoti. Nange yes honey. Honey wange Kasibante Joffrey, nkwagala nnyo, nkwagalira ddala. Bali kukkiriza nojja mu bazadde bange, bali kumpeesa kitiibwa. I love you so much. Muweereza akayimba ka Stensia Mayanja, alintwala. Oli mukola ki? Ndimuzaalira abalongo. Mpagwe ka high five. Guno gwe gwokusatu era nga ayambadde orange ne blue. Bw'atyo yafunye akaseera ak'enjawulo n'afuna ebimuli ng'ali n'omwami we, oba n'afuna ebimuli oba ebifaananyi ng'ali n'omwami we, Justin, nga wayambadde. Kale nyabo, ogenda kyusa emirundi emeka? Ndakyusa emirundi etaano, 5. Buli lugoye lwa mmeka? Ye luno lwo lwa mmeka? Luno lwaggwereddemu emu kitundu. Ekiki? Emu kitundu. Nga za lugoye? Nga za lugoye. Tekuliko kitambala? Tekuliko kitambala, tekuliko kibanange. Shanta mwana. Nakashi. Soko kakasa abatuuze ab'esudiiza tusudiya. Abatuuze ab'esudiya sudiya, mwami wange bamuveeko. Wani? Mwami wange. Wani? Wange Justin Jase. How are you? Are you feeling well? Badeka nyumyamu na mwana wange. Mwana wange. Yes. Mukulu continues that tune. Okay. Yeah, we are. Eh, nagwe oli. Of course. Oli lusoko olumanyi. Wonderful. Mwana gwe Jasi. Jasi. Ab'ebifaananyi awo kati omwana oli John wasinga okwagala okulabira ku mwana munne. Abamu mukakkanako wansi, John n'alaba ku lyana linne. Yeah, at least wonderful. Jasi, njagala kubunyumyamu naawe owa Jasi. Juzi bwe nabanga ewamu wano nga nkyadde nga nva safaari, walootanga ebirooto nga siwulira bulungi byoloota. N'olukiro lino walogootanye, obwedde ologootana biki? Kirooto kyange yegwe, yegwe gwe nasalawo okuba omulamu. Abange engalo. Gwe baby, tonganya funa mirembe atali. Kiriwa ekirooto? Nange mbanga omuloge ndabye. Komaawo, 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 komaawo gwe. Agayaye gatamusange musange besunga lwe bali Komaawo, musonga. Komaawo gwe, komaawo. Komaawo, komaawo, komaawo. Ddayo ddyeka? Ngenda kuddayo ku Lwokusatu. Ogenda lwawo? Njagala nzireyo nga tandaba bupya. Era senga yakwadde obukodyo. Eh, ayo kyoli. Mugaye weerinde. Weerinde. Kale ddiya, kale mukwano. Sanyuse. Owulidde bannange? Eh, lekeraawo, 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 lekeraawo. Eddenzi obedda lyogera. Omwami yagamba ddi nti agenda kujja yeyanjula? Omwami yaŋŋamba myezi 2 emabega. Nojja nogamba mami? Nzija neŋŋamba mami. Nga mama wategedde? Nga wategedde, nga takikkiriza. Era. Yes, Shanita. Kale mukwano, tweyanza nnyo nnyabo. Amiina. Webale kunyuma. Nange nsanyuse nnyo balaba. Aba Wow. Eh, obirengedde, tubeera ne bannaffe aba GOtv, era nga bagole baffe abatwano emikolo tubawa decoder, tugamba oba olina okweraba. Bannange, nga neyanza nnyo Shanita, bannange neyanzeeke. Webaze bannaffe aba GOtv, mukwano. Bannaffe aba GOtv, bannange tweyanza nnyo, tweyanzeeke. Musajja omutuufu ono omwamu noonya, naye okumufuna bannange si kyangu. Obuto nga tusoma twalira ebirooto, njagala omusajja bwati nebwati nga biwandu. Abalaba Delta TV, mujje mugule products za Go TV, nungi nnyo ate zirimu original. Okitegeera nga naye gwe oliko original. Nange wendiko original. Kale nyabo, tweyanza nnyo nyabo. Amiina, naffe. Kale bambi, kale bambi, omugole waffe ayogedde bulungi nnyo. Abagole bwe batyo betwetaaga, noyogera mpola mpola nga tokikakasa. Kale katumuleke Jase Justin ate addeyo ku mulundi gwe ogwokubiri. Okyali mukulaba Okwanjula n'Embaga ku Delta TV, tukole ne Go TV, live it, love it. Olubirizi lwaffe olutuleese wano. Wakwasa ekimuli, mukisitule, mukisitule mwenna. Jasi akikwate. Sawa, mukisitule waggulu, waggulu, waggulu. Ah. Ngoma jasiwuubira ddala ekimuli waggulu. Sisita, engulu gw'oli ku kiwanonye ekigenda ku kimuli. Abantu ku Valentine omusanga akeegulidde naga boyfriend akangulidde, kumbe yakeegulidde nga bakakuleetedde na buleetezi waka ng'ensi yonna eraba. Sina balibe, nina mafiga. Nambuza ebizigo byenkozesa. Era ssebo, wakati taata n'ekyo nga wetaasa ebiseera, kkiriza Jasi ajja atuleka awali John. Ani aganye? Kale banyinaze, musitule Jasi. Bamuwe taasa ekifuba. Ebiseera. Tebamuwa kafuba, bamuwe ekifuba. Bayinza omuwa byombi. Bayinza omuwa akafuba, akafuba kabeera ku mulago. Ah, ah. Mwabange. Ndayira sirimba leero, bino byenjogera bya ku mwoyo. Tobola omutima gwange munda, tegukubira nze ne kuntujja omukwano.